First of all, very big apology. In the previous video, we talked about social media videos claiming that Norbert Mao has passed away from the Baganda people. They're speaking in the Luganda, where I said, for those who understand Luganda, can watch. But then, for technicality or editing errors, the video was not played at the end of that breaking news. But then this is now the attachment. It is the video of these guys saying Norbert Mao afudde, Norbert Mao afudde. But and the way they're doing in a way that they're jubilating. Norbert Mao on fire. Norbert Mao afudde. Tutuuse okusaasira eri famire ye Norbert Mao, ab'enganda n'ab'emikwano, naye kafe kibadde kimugwanira, afudde. Norbert Mao ka, Norbert Mao pa, Norbert Mao ma, afudde. Wobutegekebyekasaawo Norbert Mao afudde, era kyali kimugwa kubanga gwe babadde bateeseteese okuyisizaamu ekiteeka kino ekyokumanyira Bannayuganda bakuleko amaanyi gagakala, bakuleke ng'oli awo ng'ozungu olinganga omuka gw'omukanzu. Afudde. Tutuuse okusaasira eri famira ye, naye tubadde kyetaaga omulambo gwokye kuba tugukulule kusukiza e Kampala, kubanga kyabadde agenda okukola kya busiru, kyekyobusiru kisemba mu ggwanga lyaffe. Norbert Mao. Breaking news, Norbert Mao afudde. Norbert Mao afudde. Ntuuse okusaasira kwange eri famire ye, ab'emikwano n'enganda. Ntuuse okusaasira kwange eri famire ye, ab'emikwano n'enganda. Y'omu gwe babadde bagenda kuyisaamu kino ekiteeka ky'oyinza okuyita electoral reforms, n'ekigendererwa ky'okukola ki? Ky'okuba nga balondera pulezidenti mu palamenti, byonna nga bifevalinga mwami Museveni. Kati wenjogerera omusajja kapuuti, omusajja kapuuti, tambuza vidiyo, omusajja kapuuti Norbert Mao afudde. Kapuuti, tambuza vidiyo, tambuza vidiyo, tambuza vidiyo, sharinga vidiyo, sharinga vidiyo. Wenjogerera kapuuti.